engage in income-generating activities to sustain their household. All believers take the example of Jesus Christ, who, besides feeding the hungry, preaching and healing the sick, was also a carpenter. Poverty among Christian believers should be viewed as an ambition that must be cast out of community. Poverty in Uganda is caused by subsistence farming, working for the stomach only. Church eteekeddwa okukulembera enteekateeka eno. Ebisiyaga tubyogereko mu masomero, tubyogereko mu makanisa, tubyogereko mu bifo byonna we tuwangaalira, kubanga bwe tutayogere ku kintu kino, ekintu kino muze mubi kiswaza, era mu kuswaza abaana baffe okusingira ddala bagenda kukosebwa. Nga tetwetiiriridde tuteekeddwa okuyimirira nga tukulemberwamu kanisa, nga tukulemberwamu church. Mu bintu byonna byonna tujja kubikola, naye kati ssaawa zino ekigambo ekiriwo kya bisiyaga. Obufumbo obw'okubikukujju, obufumbo obutakkirizibwa mu nteekateeka ya Katonda tuteekeddwa okubuvumirira. Obwavu bujja kubeerawo, tulwanisa bulwanisa. Ogenda okukola nabo Honorable Ndisaba RDC wa Mukono, bakyamandero C5 bwe mubaayo nammwe musembere RDC Mukono wuuyaawo ne deputy ne ba RDC abalala bakoze bulungi basigaddeyo. Ku lwange ne ku lwa disitulikiti y'e Mukono ne ku lw'aba councillors bonna, Seboyo Grace, njagala okutwala omukisa guno okubeebaza olw'omukolo gw'otukozeemu okutuwa omulabirizi omujja. Kati tukubireko mu ngalo. Ate njagala n'okwebaza abalabirizi bonna abasobodde okujja to grace this occasion. Mwebale nnyo, thank you for coming. Abamu abalabirizi nasoma nabo bawule, olwaleero balabirizi. I'm very grateful. Bannyabo ne basebo bannamukono abali wano, fenga disitulikiti y'e Mukono ne Greater Mukono yonna twagala okukakasa ssebo omulabirizi omujja nti twetegese okukola naawe. Kyaji gy'osomye olwaleero ebikutte ku bachaplain mu masomero n'abalala, ate nze minisita wa byamasomero mu disitulikiti n'ebirala byonna tujja kukolera awamu naawe ebikwata ku by'obulimi, eby'obulunzi, okulwanyisa obwavu, eby'ebyenjigiriza era n'ebyobulamu. Njagala okukakasa church eri wano olwaleero nti church ne government we are partners in development. Tweyama tugenda kukola naawe, tukwagaliza ekiseera ekirungi, mwenna Katonda abampeera omukisa. Thank you very much. Chairman waffe wa cabinet awaddeyo obukadde 10. Kale no ne ba cabinet ministers abasobodde otukwatirako bawerera ddala nga 14 basobodde otukwatirako n'obukadde 48,700. Kwegamba ku luuyi olwo bwe bukadde 18,800,700. Njagala okubeebaza ennyo bannange olw'okutukwatirako. Nga bwe mumanyi nti eno ye diocese nange mwenva, era ye diocese mwe nazaalibwa, era ye diocese mwe nassibwako e Mukono. Mbiira ddala wali mu Ndeeba Archdiaconate, era mu mwaka ogwa 1993
nasibwako emikono Bishop Dansa Nsubuga kubanga twali bulabirizi okwennamirembe. Nolwekyo mbadde ntunuulira nga omujulizi abaddewo nga ndaba nti Bishop Sebagala James William Sebagala atukozeemu omulimu munene nnyo. Sirina nawe nnyinza kirojja era njagala okusaasira abantu olulimi ekozeseza lutuufu Bishop waffe omupya Lwatulolande Enos Kagodo nti engatto z'oyingiddemu zirimu okusongoza kw'amaanyi. Naye okusinziira ku byempulidde n'ekiwandiiko ky'otwanjulidde mu lulimi olwaffe olw'ebyobufuzi tukiyita manifesito. Manifesito erambikidde ddala biki byogenda okukola era nga kiragira ddala nti bwe biraba nga bituukiridde ate tujja kuba tofaali ly'amaanyi eriteereddwa ku dayosisi eno. N'olwekyo ffe nga bannabyabufuzi twagala okutwala omukisa guno okukwagaliza obukulembeze obulungi batuteeka bino mu nkola kubanga tugenda kubeera omu. Twagala okweyama tujja kukukwatirako. Agodo kuyozayoza nnyo ssebo wamu n'omukyala kulira ddala. Twebaza Katonda akusobozesezza okutuuka ku lunaku luno era tusaba kukuume mu buweereza buno bw'otandise era tusaba akuwe ebyengera obuvunaanyizibwa buno obujja. Badde ngoberera obuweereza bwo okumala akabanga era nga Katonda akosezza omulimu omulungi ebyo byokozeeko era bye bakakolako. Kyokka mmanyi nti obuvunaanyizibwa bw'otuuseeko kati buvudde ku bunyiikivu bwo n'okwewaayo kyova obutuuseeko. Neebaza mukyala wo Katharine Namutto n'abaana bammwe olw'okubeera mu mbeera zonna ezituusizza ku bukulu buno. Neebaza omulabirizi James William Sebagala n'omukyala bemulidde mu bigere olw'emirimu gyonna gye bakoze obulabizi bw'emikono egivuddemu ebibala ebirabwako. Mbadde nkolagana nabo bulungi nnyo era nsuubira enkolagana ejjagenda mu maaso wansi obukulembezeebwo. Omulembe guno ogire mukulembeze gwe tulimu oguli ow'emyoyo tutambuzibwa wamu n'obwetaavu obw'omubiri. Tuli mu kiseera ng'abavubuka bye basinga obungi mu mbeera zonna beetaaga okubangulwa ate n'emirimu. Suubira nti obulabirizi nga obukwasiddwa obulimu amasaza g'ekyaggwe kugerere obuvuma nga bukwataganye bulungi n'Obwakabaka okusobola okutema empenda ezinaganyulwa abavubuka bwe tutyo ne baganyula ekanisa ne Uganda. Say that the whole of the diocese is blessed. It has nurtured and raised two archbishops, the 6th archbishop and the 9th archbishop. The 6th archbishop, our founding father, the one who started this diocese, was the late Archbishop Mwami who left an indelible legacy as bishop and also Archbishop of the Church of Uganda. He preached a message of reconciliation, love, and hard work. Mama Ruth Nkoyo is here with us today. Let us appreciate her and their work of uniting the people of Mukulembeze. Mama Nkoyo is here. Mama Mkuye ko mungalo mama oyo
lovely brother. My ministry and Mama Margaret started here, so this is my diocese. And I'm so grateful to God. You have bishops like Bishop Michael Senyimba, Professor Senyimba, who was the second bishop and in the world, and a newly retired bishop. Bishop Sebagama Chesira, thank you very, very much for the great work you have done. This is a great army. You need them. Take care of them. It is also interesting that Mukono has become a home to other bishops. Bishop Jackson Matovu, who was the first provost of Mukono, and Mama, thank you very much. Now you have all these bishops. He was the first provost, I am the second provost, Caroline Seru the third provost, and the Bishop Chito the fourth provost. So this place of Mukono, especially when you become a provost, you are a potential bishop. Especially when you sleep in this house, Miracle House. So I want to thank God. Also, Bishop Emeritus Dr. Bukenya.